Tulabyeko mutabani wo butida ng'avuddeyo ng'akaaba ng'akwetondera. Tusaba kubuuza wamusonyiye. Nze sinamulabako nga neetonderera, sinamulabako ng'adde wano kubanza nkimanyi teyansobeza ku TV era teyansobeza ku leediyo, yanyiiriza wako. Era nkimanyi nti ewaka amanyiiwo. Kati maama Butida alina kukola ki okwetondera okumuddiramu ng'omuzadde kuba akaabye? Emyaka Butida gy'alimu muntu mukulu, alaga nti ky'ayogera akijja ku mutima. Kyenjaka leero tajja kusobola kukikola kuba akyagala nnyo. Kiki maama ky'oyagala? Njagala dde asinze Katonda, njagala ave ku njaga, njagala akole ng'abasajja bwe bakola, akolerera abaana be. Nze ndi mulwadde, sikyasobola kukolerera abaana be. Alina abaana bameka? Babiri. Alina abaana babiri. Oyagala dde mwasinze Katonda addeyo akole? Kubanga twakola naye wano endagaano, n'ankakasa n'angamba omwaka ogujja ngenda kuweereza Katonda. N'angamba omwaka ogujja agenda kuweereza Katonda gwe, guno omwaka ogw'okuweereza Katonda gwe yansuubiza. Kuba senga teyali Katonda, sajja lye gye nagendako yali y'amaanyi, senga nnasajja. Ekyo kyalina okunkolera aweereze Katonda ave mu ggeto. Kuba ye yalangirira n'agamba mwana wa ggeto, kati nze nnyinza nzaala omwana wa ggeto. Butida ono ng'akula embeera ze zaali zitya? Tugambe nti akyukidde mu kuyimba kwe yayingira obukulu, yakyuka lwakuba yava waka, embeera ze zaali zitya? Butida yayonoonekeddeyo mu Butida tabadde mwana muto. Mwana mulungi nnyo, ayeesa. Okay. Kati Butida singa abazze ewaka, ebyo byonna by'oyogedde n'afukamira ne yeetonda, onoomusonyiwa ne muddiŋŋana ng'abantu abakulu? Papapuliza. Wanje? Papapuliza. Ndi mukuswala, nze ndi mulokolebwa abo basiraamu. Lwaki abanswaza okubeera ng'abeera mu ggeto ng'ataanywa omwenge ng'ataanywa enjaga? Lwaki? Mu bino byonna byonna by'oyogedde birimu eggumba ng'omuzadde era bitegeerekeka? Era nga lwadde ayimirira ku makulu g'abiri n'atandika ng'okunvuma, buli lwanywa enjaga n'anvuma, buli lwajja okundaba bw'anywa enjaga n'anvuma. Singa muba mutudde nga ggwe ne famire, oba bifo nga bino tebinnatuukawo, watuulako ko naye nga olaba ayingidde music industry n'omubuuliriramuko? Ye ngamba kimu, ayagala kuyimba. Ne mubuulirira ne mugamba tunywanga enjaga. David Lutalo mwagala nnyo, nze ndi mulokole, ne njagala nnyo Geoffrey Ntaya, njagala nnyo Mr. Kisemakula Luna Mubiru, ne mubuulira abantu be njagala. Era ne mugamba embeera zaabwe ze njagala akole. Atunuulira enviiri, yenna alinga sitaani, alinga omulalu. Nze mmanyiddwa buli wamu, naliko mudu wa Bukedde, buli wensi aba ngamba wuuyo. Wuuyo maama wa Butida, wuuyo. Yalemwa yalemwa, ndi mukuswala nkozi ekweddewo buli wempita. Awaka wonna abantu bali mu kwesonga kunsaasira nti omwana yabudde eddalu. Ekyamututte ku Radio Simba agambe kakalamu bw'agenda kwetta kiki? Y'ensonga lwaki nange nagambye oba afaafe. Abaana be bawone taata omusirusiru atalina magezi, banakusaba bali mukola bakolerera abaana ba ekyamuntu okwogera ebyo byonna ng'awulira embeera emususeeko ng'agamba nti akwetondedde, naye ekikulemye okutegeera? Halo, nti ekyamututte ku leediyo ne Rama TV ng'agamba nti akwetondedde, naye ekikulemye okutegeera ng'awulira alumwa? Ate yasirowadde nnyo kasaata miso kwatagana ne CDB. Kasaata miso kwatagana nani? Ne CDB yasirowadde nnyo. Nebolooza ki ekireeteddwa omwana wo okwonooneka okutuukawo? Bantu bano babeeramu oba nga ye yayina empisa ze embi okuva edda? Teyina mpisa mbi, yayonoonekedde mu ggeto.
Mama obugambo obusembayo ng'osibirira mutabani w'entanda singa aba akomyewo na biki by'alina otambulirako. Njagala akole ebintu busatu wammanga, njagala addemu asiiga Katonda oba mu busiraamu oba mu bulokole naye ng'asiiga Katonda. Ekyokubiri akole, ekyokusatu ave ku njagala omuntu. Nanziza maama.